Owekitiibwa ennyo Katikkiro waffe Charles Peter Mayiga tweyanze okutukyaza embuga. Nze musajja wa Kabaka eyayatiikira ennyo ng'omubanda wa Kabaka Kyagulanyi Ssentamu Robert abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine. Sebongera ndi muzzukulu wa Kaira Emugulu mutabani wa JW Ssentamu Ewasenda muzzukulu wa Yosefu Walakira eyebase Buboole muzzukulu wa Steri Ssentamu eyebase Kannabulemu muzzukulu wa Kitya Bunyolo era ngo Kitya Bunyolo yali Mugabe muzzukulu wa Kaira Kamalabyonna muzzukulu wa Nabembeze. Mukadde wange mperekeddwako omumyuka wange mu kitundu kya Buganda era nga Oweekitiibwa Mathias Mpuuga era nga mperekeddwako Oweekitiibwa munnamateeka waffe Nakinku Medard Sseggona ng'era ssebo mperekeddwako Ssaabawandiisi waffe omukulu David Lewis oyo ng'ava mu Ankole era nga mperekeddwako Hajat Aisha Kabanda nga ye mumyuka wa Ssaabawandiisi era mu mbeera emu nga mperekeddwako akulira ekiwayi ky'abakyala mu kibiina kya NUP Flavia Nabagabe Kalule era nga ssebo tulina omwogezi waffe omukulu Joel Ssenyonyi era nga tuzze n'omu ku bakulembeze baffe Honorable Nabila Nagai Sempala nga naye yeegwanyiza kukulembera kibuga kino. Mukadde wange nzikirize era nkwanjulire musajjawo era muto wange bwe tulinnya mu kimu Francis Zaake Kaawonawo. Mu mbeera y'emu twaze ne musaayi muto era nga yeegwanyiza okulembera Kampala mu bakyala omukyala Shamim Malende. Poze mukadde wange ku ludda luno era nina basajja bo Ssaabakonzi waffe omukulu Nyanzi Trade Ssentamu omukulu Kazibwe Bashir Mbazira omukulu Mwada Nkunyingi okuva e Kyaddondo omukulu Ibrahim Sejjirinya gwe bakazaako erya Mr. Updates omukulu Aloysius Mukasa era nga ava mu kitundu kino kyennyini. Nze ne mwannyinaze Joyce Baagala Ntwatwa nzize mukadde wange n'omuyambi wange ow'oku Lusegere Sheriff Najja Ssenyonjo twaze ne muganda waffe era nga yawanika ensawo y'ekibiina kya NUP gwe bayita Benjamin Katana. Twaze ne muganda waffe Sserunjojo ow'eddembe okuva e Kawempe. Twaze ne muganda waffe era nga yakulira bannamateeka baffe Anthony Wameri okuva e Bugisu era mukadde wange nzikiriza okuva e Busoga okwanjulire musajja wa Kyabazinga Alex Waiswa Mufumbiro. Oweekitiibwa nnyinza obutabamalayo bonna kubanga bangi ate b'oli muntu wa budde nzikiriza mbakomi abo. Tuli basanyufu Oweekitiibwa okufuna omukisa okujja okukiika embuga newankubadde okujja tekubadde kwangu onootusaasira twakulaga essaawa 8 naye katono tulemerwe okutuuka. Tuzze okuloopera ezimu ku nsonga zemmanyi nti ezimu baazikuloopedde jjo kubanga nze kennyini musajjawo nze naviiriddeko oba oliawo okutyoboola ekitiibwa ky'Obwakabaka, ekitiibwa ky'abataka n'ekitiibwa ky'abanaddiini bwe bakubye amasasi n'omukka ogubalagala ku kigwa kyaffe ekya jjajjange Kayiira Emugulu. Nga twabadde tugenza omwebaza n'okumuyozaayoza okulembera olukiiko lw'abataka okumala emyaka 7 beddu. Kyannaku nti tetwasobodde kutuuka olw'embeera eyabaddewo. Mukadde wange manyi bulungi nti abapoliisi n'abamagye olunaku lwa leero babadde wano nga bazze okwetonda
olw'effujjo n'okutyobola ennono yaffe bye baakoze. Nzikiriza nkuloopere w'ekitiibwa nti kyannaku nnyo nga tewannayita lunaku lulamba nga beetonze olwa bye baakoze abantu bo era bazzeemu ne babikola abantu bo, kubanga batukubye omukka ogubalagala, emiggo givuze, n'abantu baffe bangi bakwatiddwa. Omusango nno ogutulangibwa kuvuga emmotoka okujja wano embuga okwogera ensonga zaffe. Saagala zirwako nnyo naye mpozi ku nsonga eyo w'ekitiibwa kintu kimu kye saagala kulekayo. Ku mukono gwo ogwa ddyo musajja we oyo gw'olaba Francis Zaake ng'era ye mubaka akiikirira ebbendobendo lya Mityana, okulaba nti tanyumye mu ngatto nga nze bondaba bwennyumye, yamenyebwa nga yamenyebwa kigenderere, era ng'omusango gwe yazza kwe kubeera Omuganda, era ng'abantu bennyini abaamukuba ne bamulemaza nga bamulanga okubeera ekyo kyali kyeyenyumirizaamu, naffe kye twenyumirizaamu. Era be bantu be bamu ow'ekitiibwa be baagenze ne bakuba jjajjaffe Kayiira omukka ogubalagala kutuuka kuzirika, ne batyobola n'ennono yaffe baakikoze. Mukadde wange, manyi nti wabaddewo okusomoozebwa kungi nnyo, naye nzikiriza ensonga eyo ziremu nate ngiroope mbutongole, kubanga nyina obukakafu nti buli w'okangula eddoboozi lyo, buli w'ositula eddoboozi lyo, Ssaabasajja engeri gye yakutukwasa. Ate nga ffe abavubuka tuli basiimu nnyo eri Ssaabasajja kuba yatuwa Katikkiro muvubuka, era tumanyi nti eddoboozi lyaffe lituuka nnyo. Kale n'ow'ekitiibwa buli w'ositula eddoboozi lyo naddala ng'olisitudde ku nsonga ezinyiga abantu baffe naddala wano mu Buganda, kiba kya muzinzi. Bannaffe babadde nga beeswanta nga baagala eddoboozi live e Mengo, live mu Ekereziya Katolika, live ne mu bakulembeze bonna abatutwala, at least balabe ng'abantu abo bakoze ebikolobero ebifaanana bwe bityo bakubibwa ku nsolobotto. Tukimanyi bulungi nnyo nti bazze ne beetonda, era omuntu teyeetonda nga takoze ensobi. Ne Mukama wange tulina amateeka agatutwala mu ggwanga lino, era twongera ogatta eddoboozi lyaffe ku abo ababadde basaba nti waakiri abantu abo nabo bavunaanibwe mu mateeka, kubanga uniform gye bambala yakukuuma amateeka. Mukadde wange, tumanyi nti eddoboozi lyo bwe lyegatta ku maloboozi amangi ag'abaana ba Buganda n'abaana ba Uganda bonna, tujja kufuna obwenkanya. Mu ngeri y'emu, mukadde wange, ensonga newankubadde tufunye omukisa n'ejjujju kwanjulira, nzikiriza ngikwanjulire mu lwatu nti nze Kyagulanyi Ssentamu muzzukulu wa Kayiira nzize embuga okuloopa olutabaalo. Mukadde wange, nze ayimiridde maaso go ngenda kwesimbawo okulembera eggwanga lyattu lino Uganda. Tufunye obuwagizi okwetoolola Uganda yonna. Abaana b'e Busoga tetwagadde kujja n'abantu bangi nnyo, abaana b'Ankole, abaana b'Omwakyoli, abaana b'e Bugisu, n'okwetoolola eggwanga lyonna bazze batuwa obuwagizi. Naye kitukaka ati ate gye tuva ewaffe Buganda mwatu ate batuwagira nnyo. Mu mbeera eyo, mukadde wange, zikiriza mu butongole mpaabe olutabaalo. Mu nnono yaffe tumanyi nti emikisa tugijja mbuga, era bwe kuba kwe kusiima kw'ekitiibwa mbe wano ng'omukisa ogwo n'emikisa gy'abajjajjaffe nyenze nagyo. Ow'ekitiibwa mmanyi nti waliwo ensonga enkulu ezibadde zibubbya abaana ba Buganda omutwe okumala ebbanga lyonna, naye bwe ndi nti neetoolodde Uganda yonna ng'abaana b'e Busoga balina ensonga, era navaayo nga mbasuubiza nti ensonga za Busoga bazikwase Kyagulanyi. Nengenda mu Ankole ne tukkaanya, ne nva mu Ankole ng'ebizibu by'omu Ankole babikwasiza Kyagulanyi. Mu Arua, mu Mambuka, Mwakyoli ne Mulango ebizibu byabwe naddala abavubuka ne babikwasa Kyagulanyi. Mu Lwenzululu, mu Ttolo
n'ebitundu ebirala ebizibu byabwe ne babikwasa Kyagulanyi. Njagala okweyama maaso go ne maaso g'Obuganda dina ebizibu bya Buganda bwe ndi mwana wa wano siyinza kubibuusa maaso. Kale nno abaana ba Buganda bwe banneesiga ng'abaana ba Uganda bonna bwe banneesize bajja kuba tebatumye wabula bajja kuba beesitukidde. Mukadde wange nzikiriza mu mbeera y'emu ate njogereko n'abaana ba Uganda n'abaana ba Buganda ku nsonga ezimu mukadde wange zetwogeddeko. Ensonga ey'Abannayuganda ababadde nga beemulugunya bantuma okwebaza era okwebaza tukutuusizaayo wa Katikkiro olw'okusitukirangamu n'akangulanga eddoboozi lye buli wabadde watabeerawo bwenkanya. Era bakwebaza Oweekitiibwa Katikkiro era baganda bange obubaka obwo tubutuusize wa Katikkiro. Mpozi n'abo ababadde nga n'okwemulugunya bw'oba oli awo basuubira nti buli kaseera kubanga Oweekitiibwa Katikkiro eddoboozi lye balyesiga nti terikankana, ababadde nga beemulugunya njagala okutwala omukisa okubategeeza nti bannange abo bannaffe ababeera beemulugunya abamu ne batuuka n'okusiiwuka empisa ne bakozesa oba oli awo ebigambo ebitasaanidde. Njagala okubategeeza nti Buganda si ye mulabe wammwe. Oweekitiibwa Katikkiro si ye mulabe wammwe. Omulabe wammwe omulabe w'abantu bonna naddala abaana Uganda bwe butali bwenkanya. Kale nno njagala kubasaba mu maaso ga Katikkiro ebitala byammwe mubikyuse maike. Njagala kubasaba mu maaso ga Katikkiro nti ebitala byammwe mubikyuse mubitunuulize obutali bwenkanya. Ebitala byammwe mubitunuulize ebikyamu kubanga buli muntu aba anyigirizibwa mu mbeera emu oba endala. Omugenzi Martin Luther King yatugamba nti obutali bwenkanya obeera mu kifo ekimu bubeera ate buteeka obwenkanya obuli mu bifo ebirala ku bunkenke. Tumanyi nti ebitunyiga beminyiga n'abatukulembera wano Emmengo n'okwetoola eggwanga lyonna. So tetulwanagana ddala abaana ba Buganda n'abaana ba Uganda yonna. Njagala okusindika obubaka eri bannaffe bonna abali wano mu Uganda n'okwetooloola ensi yonna nti batulabira ku bigambo byaffe. Singa amanyi gonna gonna tugakozesa nga tulwanyisa obutali bwenkanya okusinga okwerwanyisa n'okuvumagana ffekka, abantu bajja tuwa obwesige, abantu bajja tukkiririzaamu. Ate n'oyo omulaba agezaako okutwabulayawula n'okutuusa oluwonko makati tujja kuba tumulinye ku nfeete. Oweekitiibwa nzikiriza nve waggulu nga nkwebaza okutukkiriza okukyala olwaleero era nga nyongera okwesaba Oweekitiibwa oleme kulekeraawo kusitulanga ddoboozi lyo naddala nga waliwo okunyigiriza eri abantu bo n'abantu ba Uganda. Webale nnyo ssebo, webalire ddala. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mukama wange Kamalabyonna, musajja wa Kabaka, omubanda wa Kabaka, muzzukulu wa Kayiira, ye mugulu bwatyo bwaweze. Mukama wange sinna kuyita saba onzikirize nkulaga abantu babiri kwa nabo mu lutabaalo gye bali. Alan Mayanja Ssebunya abadde mwogezi wa Buganda Youth Council. Alina Kaseke naye engabo naye agirumizza mannyo. Agavaayo gagamba ensolo ku kizigo bweri. Musajja wa Kabaka Walukaga Mathias Mukama mugombola mu nsula mwenva naye bw'ayagala okutukulembera Mukama wange abukamba kulagira wamu naye Mukama wange kusaba okkirize ojyogera eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka bakuŋŋaanye.